mwabambuuza mbu Queen Masolo ate ffe abaagala otuguzeeko eddakiika nga 3 akakadde ak'okusula tetukalina wama gweyagala nzije ebuwa eddakiika nga 3 ana ojja kumpayo emitwalo 4 gyokka ate gweyagala nzije nsule ojja kumpayo akakadde ako kamu ak'Uganda si ak'ensi endala. Thank you. 18 n'okwambuka. Matakonko Rico katiraba tuli matakonko oli matakonko walayi munyirira shiba muli matakonko bwe mubanga muli matakonko kati naffe tuli matakonko batufuka bwe muba matakonko naffe bwe mufuka tuli matakonko bwe mubanga muli matakonko kati naffe tuli matakonko batufuka bwe muba matakonko naffe bwe mufuka tuli matakonko tunyiriranga bana b'amata tetubanga tuli mata g'ekkongo ebyaddala tuli mata konko naye simanyi oba mmwe kiri kityeyo kati mmwe muli mata ki tuli mata konko abange muli mata ki mugambe tuli mata konko abeeyo muli mata ki mugambe ffe tuli mata konko kati mbuuza Museveni mata ki oyo si mata konko. Alright, oli ku Expo TV tuli ku mutimbagano subscribing ate bwomala osharinge kwata link ogiweko munno teka comment yo mu comment section likinga enamba yaffe weeri wansi awo embeera egenda kuba etambula malidadi sana. Waliwo video ezinde senga nange situdde nzize nkubagana video njikoze budde bwakiro ningenda kusaba ojongereyo etuuke ku oyo eyandibadde nga agyetaaga oba oyo eyandiyagadde nga asobola okyusa ensi kubanga wetulaga lwakambwe. Omuwala amanyikiddwa nga Queen Masolo oyo gwolengera mu mabbali awo yavuddeyo ne yeekola ekigenyi. Guno omulundi si gwe gusoose oba oli awo guno omulundi gwakubiri ng'ata bu vidiyo obw'ekiseegu ng'ata obutambi bwe obw'ebitundu bye ebyekyama. Akatambi akasooka nkalina mbuleese n'akasembyeyo akali recently akasooka saakoogerako naye akaleero nzize kiwalazima nkogereko kuba nina engeri gye mbadde nze nfollowingamu obulamu bwa Queen Masolo ebintu byazaakola mpolampola ne byayogera kano kanneewuunyisizaamuko naawe njagala okalabe ompe endowoozayo naawe obeeko kyoyogera eri generation eno gye tulimu oba ddala tuli ku layini ntuufu oba tuli ku layini nfu. Bakadde baffe bangi betukwatagana nabo wansi awo aba El Shaddai Money Service International ogwabwe gwa kutambuza kasente kati gwagala ogula poloti oyagala ttaka oyagala kuzimbira nnyumba kuteekerateekera poloti yo kuba ku nnamba yange eyange nconnecting ku bantu abeesigwa abatuufu betukolagana nabo ffe wano ku Expo era oba okwatagana naffe bulungi. Ennamba yange y'essimu eri 0755 81360 ofune ettaka. Mwabaagala ku Jinja Road waliwo ettaka eriri saidi z'Ennamataba abategeerawo ttaka ddene baalisaze ploti so gwagala ploti ku ssente ntonotono ate nga liri kumpi ne tawuni nkubira katikati 0755 81360 ofuuke Land Road. Ne wobeera bweru wa ggwanga osobola okugula ettaka lino tuli kukuumira ne bwoba oyagadde kuliteekerateekera kuzimbako nnyumba kusimbirako birime Lukambiro. Queen Masolo abadde avangayo ku mitimbagano gye ba social media platforms ze n'agamba nti yeetunda nti waba yeetunda atandikira mu kakadde kamu aguza abagagga bokka ng'atulaga ekintu kyakola kyattunzi era avaayo n'atulaga akatambi akasooka ak'obuseegu n'atandika trendinga n'atambula bulungi ne kakusa ebintu byakola kuba alina bye yatulaga. Ku mulundi guno atulaze akatambi nga bwe ngenda okukakulaga oba bwenja okukakuwanga okaagadde ng'alina cukkamba. Omuntu eyeetunda ng'olaga nti akatale olina kagazi ate kireetamu cukkamba kivaawa. Wano wetulaga we watuufu oba twonoonye. Queen Masolo ennaku zino abadde afuuse ekyali waffe naddala batera following account z'omukunja atasera ba mikwano. Era y'omu ku ennaku zino abagezaako kyankalanya embeera za King Shiba olw'ebintu bye bikola n'omukunja atasera. Olwalemu baleetedde abamanyi otteeka abantu kalabba wuuyo. Sikomye ku Queen Masolo waliwo bannayuganda abali mu kyeyeeye ebweru ku bed space abeerabisizza bali basatu.
Munnayuganda ono kigambibwa yasanze muganzi we ng'ali n'omusiguze oba munnayuganda munne nga bali kyekola kye yakoze n'abakwata vidiyo n'agita. Abantu abali mu bed space mumanyi embeera eyo, nategeezebwako nti ssebo bed space akatandako yeba room. Akatanda buddeeka kayinza okubeerako butanda busatu, kitegeeza room 3. Owa waggulu akyaza, owa wakati nga talina ngo owa wansi akyazizza. Kati ono yabakutte lubona n'akatambi nako nkalina akaagala dduka mbiro zambwa. Nze omwana Soda, eno Export TV, nkwebaza omulimu ogw'ettendo gw'okola okutulaba. Puroguramu zaffe nnyingi zikyajja, interviews zaffe we ziri wansi awo osobola okugenda n'oziraba, n'osharinga n'ozongerayo, n'ennamba zaffe osobola ozikubako bizinesi n'egenda mu maaso. Ninze comment section ku nsonga za Queen Masolo, akatambi kano ke yatadde ak'ekiseegu ku mulundi guno ng'ali ne cucumber, kitegeeza kigenda munoonyako mukubireko mugambe maama ofaki ne Uganda. Kiki ky'ofunye mu kulaga ebitundu byo ebyekyama? Nammwe bannayuganda mumbuulire, mwagala nnyo biraba oba okubiraga kye kitrendingisa omuntu? Mukama Katonda omulungi abankuumire. It's me, Josh. MC Josh, all the way from NBS TV. This is Queen. This is Queen. This is Queen. This one is Josh. Export TV to the world.